tuli ku Ugandan Lifestyle mwebale nyaka deke mtu wanze wa soma no Facebook no nyako tuogere kubisinga kao nategeddeko wali chipapula chinala bya chafulumye nti ama company agatwala abaana ebweru obo kugenda okunonya sente gazemu okubanga gakkirizibwa fulale waliwo agaali be suspended nyina Calvin Kayanja kasoka tulambulire mu katono simanyo bamukwatiriza nga ali ku kimusajja wange president. Hello. Jebaleko president. Awo jebaleko. Oli otya sebo? Ndi bulungi oliyote. Nkukwatiriza bukwatizo n'onsonyiwa n'empaida kikanga ttano ku simu katono. Nina ekipande kyenalabyeko ku Facebook page yo. Ate munange gw'omu ku bakwasaganya ensonga z'abantu baana bana bagenda. Nalabye nga kigamba nti amakampani gazzeemu okugulwawo. Yesebo, amakampani bagaguddewo. Yesebo. Era abannayuganda kati bakkirizibwa okutambula okugenda ebweru okukola. Okay. So baali baasooka ne bagaggulawo mu bigambo nga tebannafulumya kiwandiiko. Yesebo. Naye olunaku lweggulo Minister of Labour, Gender and Social Development yagakkiriza mu butongole. Okay. So nkubiriza bannayuganda bonna okuyita mu makampani agali registered ne gavumenti ya Uganda okugenda ebweru okukola. Abantu sooka babuulire nti oyo atamanyi makampani ago gye gali connecting. Oyo asobola okutwebuuzaako oba okugenda ku internet. Okay. N'ateekamu oba okugenda ku kibanja kya UWERA. Amakampani ago gonna gye gali kiwulira bulungi agatwala abantu ebweru. Okay. Asobola okugenda ku UWERA ne yeebuuza n'ababuuza abakulu abo nti kampani ki ezitwala abantu ebweru kubanga mulimu gwabwe. Okay. Kiwulira bulungi oba oyo okujja mikono gyaffe era tujja kuba tumuyamba kubanga kyetwagala ennyo kwe kulaba nti abantu bayita mu makubo amatuufu bagende ebweru beekulaakulanye. Yesebo. Okay, oye mkuru Calvin Rich Kayanja. Nategede konti wano kibaganyo kuwa license. Okay. Mumuri de katono nyada tulambulida. Nategede konti ate waliwo nago agata kezidua kuwe wa license kudam. Gacha ine yoku sortinga. Ngesonga government oba Ministry of Labour ebe singa kubera ti enako ezo abantu bade reluctant. Wabade o reluctant seye ya manyi. Abantu amakampuni nga tegafa kubaana ola complaints enyinza emuwulira abaana bafa abaana balwala abaana batulugunyizibwa abaana tebasasulwa so n'olwekyo katusuubire nti gavumenti yaffe ne ministry basobola okwetegereza mu nsonga zino ne baba amakampuni aga gali ku oligino soka wekenneenye topa kunkana ng'olinawo mutowo olinawo mwannyoko olinawo muganda ayagala okugenda ebweru mu track your time ononye kampani entuufu oba tuukirira abantu ababifollowingako up. Calvin Kayanja is one of those guys. Yatamufuna munonya oja mufuna is one of those guys abayibiride mu kintu kino asokuwa nga kugusa ku kampani entuufu n'osokuwa ogendewe nonye sente kale mule kutugoberera tuli ku Lifestyle.